kali tomuntu aliba musilamu eyo intelligence nafa tujiganye kuluno tujiganye CMY Jeno Abekandiwo tujiganye kendo bakwato osiremu batte mwe mulimanya nenga ebyo bi investigation ya mwe tubiganye mubikoze satima mubikoze sabutagala busilamu mubikoze so mutima gonne gonne nenga abasilamu bali just 1% kama ibazwe nyo balamusiza akonyo mwena mulinyali ya mukama waffe Yesu Kristo mwana wa Katonda abira dolumulamu. Program ya lero eri very special to you. Eri very very special. Inda ukatono. Program ya lero eri very special. Ninda kusaba ompulirize. Ninda jo dakika ntono nyo tezija na kuwera 40. Tezija kuwera na 3. Zinzobutawira. Information eno eriso important. Ngenda soka nkuwo mukuru ono, ngenda kuwe dobozi lye. Oyinza kuba wali wuliddeko yes. Ne nina bye tugenda okwogera. Ngenda soka nkuwe dobozi lino oliwulirize. Tubeke kintu kye twogera ko fenna wano. Mulinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo nkwagala nnyo oli ku Just Gospel Media Uganda. Tovako mpamwe dakika ntono nnyo kweddoboozi lino omukulu ayogera oyinza okuba omumanyi era oteeka okuba ng'omumanyi kamukuwe abeeko byayogera bw'amaliriza then nkomewo kama akomukisa. Okay. Ntono nnyo alinda muko yes nafa tujiganye kuluno tujiganye CMY Jeno Abekandiwo tujiganye kendo bakwato osiremu batte mwe mulimanya nenga ebyo bi investigation ya mwe tubiganye mubikoze satima mubikoze sabutagala busilamu mubikoze so mutima gonna gonna nenga abasilamu bali just 1% olunaku lumunja kugamba wallahi ngo musilamu ngame mutabu nsaba omuntu wabbo mumugai toyingira ku parliament nedda yingira mu wino olioko jite kwa mutulete doku gama yoke kasta mututade moyo position ya basilamu beba temu katu wakile lumu umutemu kwa ya hizo tuku makatina mwe muta basilamu neba naba bomu kwe kuwa tesu soroba wanu walu omu silamu bate wali katu omu silamu ye vikiti imu in the middle bamute marega bamutane maso katu omu silamu akolechi ngoli muta nisonge negenda maso omukuru ono obusungu bonna bwalina n'ebyogenda okuddako okuwulira tebiri ku yeyeka kino ekigenda maaso ekisookedde ku ggwanga Uganda ekisookedde awo kawe tuli kibuna mawanga gonna nga kirina ekigendererwa kyakyo both political and both spiritual okama waffe yebazibwe. Ati ekiri politiko sigenda kukitunuulira, ngenda kutunuulira ekiri spiritual. Ekintu kino ekiri Uganda oka era ng'omukulu bw'ategeeza nti lwaki basiraamu be bajjayo be ba victims be babeera mu bintu ebifaanaganako bwe bityo ba suspects babeera bajjayo basiraamu. Ngenda kulaga ekintu ekyo gye kiva, oyinza okuba okimanyi naye ngenda kwongerako otegere ekintu kino gye kiva kama yebazi wenyo uliriza buli kitegere ne site kwagalangako kyovola bamwe mujula misango ngoli musilamu todda mugenda mu Kampala kogwe bagendo kwata bagezese ngoli musilamu kitegere eno government teina kye kuyinako ku mutima kabenze isimajirwanira nze nkimanyi nti wanu de any day any time bagenda kunkwata nzisi masina muna kanduke ndia ombuno ki nkimanyi anytime anyday no benyini bagenda kunkwata nga bakoze santi kubanga ndi musilamu naye njagala okuddamu inze yisima ndi mutabuliki wallahi billahi tallahi sirye kwekerera dini sirye kwekerera dini ya busilamu siriva mu butabuliki no matter what. Thank you.
Ama ibazwe nyo. Kati mwari nuku si. Ah, bigambo bingi. Najiru na kurumunja kusaba mukama Katonda ngame. Sinsi faba temu. Ongopo muhingi ya dala na mirembe kathidulo kusande. Oba male mwemba. Buvinyo wonabu kuke mubanga nebule vulandi wabwe. Inja kusaba ngambe terrorist yingi la mchachi. Anti faba temu. Katujikube chacho mundi oku. Batu sive chikwe. Ensi nebiranga bulisawo musilamu ye mutemu. Ebyo biinvesti. Ensi nebirao nga musilamu ye kaye mutemu. Echo boba tukitegedde gye kiva oyinza okuluma omutwe. Kirina gye kiva, kirina ensibuko yaakyo gye kiva. Kama ibazibwe. Kirina ensibuko yaakyo gye kiva. Kati kyengendo okunnyonnyola olwaleero. Lwaki buli bomu etegebwa neetulika abasiraamu be bajjayo. Basuspects be bajjayo. Manya gawe gaba siramu. Obubi nja waba tujobu vayo newe wana. Waba siramu. Ate kachibere nti chidi politiko. Nti ba politicians nga beba creatinga ba suspects abo. Era nga beba creatinga abatu juabo abatega ebintuwe bebitulika. Wachi beba vayo okuogera ba suspects. Babera ba Islam kama ibazibe babera ba Islam babera basajja basugida babera ba Muhammadi swala la wali wa swalama au wetugenda okugenda dakika ntono nyo tetugenda kuchirwa ako kesho nibya mwetu biganye enanga muwala na abasilam muwala na abasilam enanga mwenna bakulembera police muwala no obusilam mubukoze soku Museveni abalowoze nti no munonyereza nnyo muina mpalana ku busiramu. Tayinza kubanga eyatta Katumba ye Budala. Tayinza kubanga ye yisima. Eyakuba Kaweesa ye Budala ye yisima. Eyatta abasiramu ye Budala ye yisima. Ah, kati ekyo kye tugenda okutunuulira. Ekyo kye tugenda okulaba. Ekyo nga bw'okyebuuza muzeeyi. Nga bw'okyebuuza n'abatuuliriza oyinza okwebuuza lwaki. Chibira bwe chitu. Nebo koro tiatoli chichusa. Government neweli zida kozi tiatoli chichusa. Echo chagwada. Chagwada. Da. Da. Guli. Aiti wanti. Mu Islam. Atina ate chikuwe unisa. Ndiyo musilamu wa mara na rokoka. Echa ate chimuvako. Wa mara na rokoka. Echo chimuvako. Nebo arokoka. Nayambala abaya naita ku street ga kute Bible mukwano gwanga mpuliriza bajja mukeberanga abakebera omuntu ju bomu netulika niwaitawo hajati ya SB buyibuyi abaya agenda ku kisawe nawo inoitawo ngo yambade ka jini ko license ku mugongo engeri je bakukebera musibake isije bakebera oli tibano bayambala ifananyi ekirala kikolimo nchite nti kikolimo chava dadada je tugenda okulaba ekyo nawo obuya galotya tosobola kucheyambula kya kongo rokose te kisoboka nebo obuya galotya ensi yo esigala ekimanyi kimundamu gwe mulimu ensigo bitugenda okulaba nebo obuya galotya Newe welongo sotia. Newe okola zichalit organization zinka na wa. Oinzo zikolazo na. Na ye. Weba wanga bata andiko kuno nyaba suspects. Bajia tandikira kugwe Muhammadi. Bajia tandikira kugwe Yusufu. Bajia kutandikira kugwe Isa. Bajia tandikira kugwe Isma. Bajia kutandikira kugwe Budala. Eya tabulibula bata. Sia. Kabule ngane bi investigation. Jeno abe kandi wa CM wa inkubuli oli mukwano gwangi bi investigation lyo tulikanye CID muri bakwano bangi naye ku deal bi investigation ya mwe tubiganye mukende mubatte mutababwerere buli muntu akimanyi mulondola basiramu naye nsaba ba terrorist olunaku rumu rumu o terrorist ngo mpulira nsaba olunaku rumu
Kati uliriza uwe tugendo kugendo kuliriza. Kati echo chayo gira, echo chayo gendo kuza koko gira. Echo chiri mubona. Sijaga manti mubona. Na ye chibari mu. Wanga chiri na jechiba. Jetugendo kuraba. Echo tacho gira bogezi inga yeye. Na ye chiri na jechiba. Iwale nyo. Chulirize. Mu, oyingire mu church. Ojikuwe. Levulandi abuke mubanye nsigo zigende kusiringi. Mulioke mutegere nti nafe tuwe chawa. Ate tulibantu. Mulekerawo mutima omubi. Tubabadde mwe banga. Muwasize banyinafe. Nene musigalanga bulisawa muwala n'obusiramu. Ngate tulibantu batono nnyo mulibantu babi nnyo ku mitima. Mulibantu babi nnyo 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 nnyo. Polisi. CMY. CID. Muwayiriza temu tulaganga kubukaka fugulaganti abasiramu beba temu muina bubezi nugu na yolu na kurumu omusiramu aliyecha wana ingiria dala kuchitongole cha mkwenyini ala kubabomu ne mutu ne mufurula temu za bomu mweba sosora mutu njiza notu njiza ne mutu marake mirebe njaka loru na kurumu wa bomu onkubi ila abasirikale mwina nye nuku kumitima nga tuwa korete nga tuwa service chike mtu wate mwene si waliola liyekomu silamu nga prime minister waliola liyekomu silamu nga prime minister waliola liyekomu silamu nga mkuruwe mengo njaka loru wa bomu rumu agenda kubenga muli mkabaka azirwani akube bomu mwena musetele kutaka kasi ali vigambo vyevyo kendezeko kama ibazibe ya ebigambo byebyo njagala kutandika bwenti mu Bible mulimo omusajja ayitibwa Abraham luberebere yenna tumumanyi soma luberebere 16 luberebere 15 nja kusanga luberebere 17 Ibrahim mwena mumumanyi Ibrahim ba Abraham agabanyizibwa wakati w'ebitabo bibiri agabanyizibwa mu kitabo ekitibwa Al-Quran agabanyizibwa mu kitabo ekitibwa Bible byonna bino ebitabo bannanyini byo bakkiriza Ibrahim we wawo nga abeeno bamukkiriza mu bwabwe n'abeeri bamukkiriza mu bwabwe beeri bamukkiriza nga nabbi enate tetumukkiriza nga nabbi kama yebaziwe nnyo akati ne babeerawo n'omukyala ayitibwa Sarai. Sara eno tumukkiriza nge yali mukyala mukulu wa Abraham. Neri bamukkiriza nti yali mukyala wa Abraham. Fena tukikkiriza. Ne wajja ne wabeerawo mukyala omulala yayitibwanga Hagga. Abasinga gwe bamanyinga Hagali. Eri gwe bamanyinga Ajala. Kama ebazibwe. Kakati n'azaala omwana. Yaitibwa Ismaili. Ismaili ava muntu mbweza omukyala ayitibwa Hagali. Kakati bw'osoma lubereberye 16 tugenda kugendawo. Olaba nga Ismaili ava mu Hagali. Ate omwana w'obulenzi ayitibwa Isaaka ava mu mukyala ayitibwa Sara. Kama feyibazibwe nnyo. Kakati mu bantu bano babiri oba mu bantu bano mu baana bana babiri abazaalibwa bazaalibwa wakati w'embeera nga teyali nnyangu lw'ensonga nti Ibrahim ne Sara baali baggalirwanga omukyala ayitibwa Sara tazaala kama ibazibwe nga tazaala kakati edda waabeerangawo enkola eyo bw'oba nga tozaala omukyala oba nga tozaala nga oli wa ddembe omukyala nga tozaala osobolera ddala okugenda n'ofuna otwandise concubine n'ofuna omukyala ew'omuwala omuto n'omuleeta n'abeera ne bbaawo n'azaala omwana omwana oyo abawuwo okusinziira ku ndagaano gye mubeera mukoze n'okulayira kama ebazibwe kakati Sara n'agenda n'afuna
omuchara aitibwa Hagar. Hagari yali mu Misiri ngava Egypt. Namuleta namulagirira abere n'omusajja we aitibwa Ibrahim kama favors be oba Abraham basobola okuzaala omwana banga bali tebalina mwana ngeokubiseera ebyo okubanga toyina mwana otwalibwa nga kikulimu kama favors be so ne bazaala omwana aitibwa Ismail. Ismail ava mu ntumbwe za Hagari ne Abraham kama favors be naye ate omwana ava muntu mbweza Ibrahim ne Sarai yaitibwa Isaaka kama favors be rubereberye 16 mukaga tugamba bwatu tugenda kwangwa aye Ibrahim naagamba Sarai ntiraba omuzana wo ali mu mukono gwo mukolere ekifanana ekirungi mu maaso go. Sarai namujoganga naduka mu maaso ge lw'omusanvu ne malaika wa Mukama namulabira awali oluzzi olw'amazzi mu ddungu oluzzi oluli mu kkubo ng'ogenda Esuuli n'ayogera nti Agali muzaana wa Sarai ovaawa era ogenda wa naye n'ayogera nti nziruka mu maaso ga mugole wange Sarai ne malaika wa Mukama n'amugamba nti ddayo eri mugole wo ogonde wansi w'emikono gye era malaika wa Mukama n'amugamba nti ndyongera nnyo ezadde lyo n'okubala nelitabalika olw'obungi era malaika wa Mukama n'amugamba nti laba oli lubuto era olizaala omwana wa bulenzi era olimutuma erinnya lye Ismayiri kubanga Mukama awulidde okubonyaabonyezebwa kwo. Kati malaika aleetera ebigambo bino eri omukyala ayitibwa Hagar amugamba nti ogenda kuzaala omwana kubanga yali adduse ng'atidde omukyala oli Sarai kubanga yali alanse okufuna obuggya n'obusungu. Adduka ali lubuto n'amugamba ddayo totya kubanga ogenda kuzaala omwana ayitibwa Ismayiri Mukama awulidde okukaaba kwo kama ibazibwe. Kakati omwana oyo bamala okumuzaala bavaawo mu maka g'omwami ayitibwa Ibrahim kama ffe ibazibwe bavaawo bagenda. Ismayiri ono aliligadedi nga profeti mu byafaayo by'Abaisiraamu kubanga Abaisiraamu bennyini bamutwalanga mmesenja kubanga bagamba nti muye mwe muva olunyiririrwa Muhammadi omubaka waabwe kama ibazibwe era Ismayiri ono bagamba nti ali associated ne Mecca okuzimba kwa Kaaba nakwo omusajja ono yakulimu era y'omu ku baakulembera omukululo okulabika nti nno Kaaba ebeera constructed so ali so considered musajja wa amaanyi mu Islamic state mu kyondo ekyo eky'Obuwalabu bagamba alina olunyiriri ne Muhammadi omusajja oyo yafiira Mecca eri mu Arabia tugamba omusajja ayitibwa Ismayiri naye Katonda naye yali yamusuubiza nti muggwe mulivaamu eggwanga eddene kama ffeibazibwe naye obuzibu bujja nti Katonda yali yagaana okulagaana endagaano y'ekisuubizo n'omusajja ono oba n'omwana ono ayitibwa Ismayiri okusinziira ku lubereberye 17 olunyiriri lw'21 kama ffe ibazibwe nnyo lugamba lutya nti naye bya Ismayiri tandika lubereberye 17:2 n'ebya Ismayiri nkuwulidde laba muwadde omukisa era ndimwaza era ndimwongera nnyo alizaala abakungu 12 era ndimufuula eggwanga eddene naye endagaano yange lubereberye 17:21 naye endagaano yange ndiginyweza naginyweza eri Isaaka Saara gwali kuzaalira mu biro ebyo ebyateekebwawo mu mwaka ogugenda okujja kama ffe ibazibwe irira wansi ojja kulaba ebintu ebinaaba biddakaawo. Ismayiri Katonda yagaana okulabika nti anyweza endagaano ye ne Ismayiri Katonda asuubiza endagaano ye ne Ibrahimu
nga omwana anava mu ntumbweze ne Sarai gwagenda okunyweza endagaano ye. Mukama yebazwe nnyo. Kakati echo ne kireeta obuzibu, echo nacho ne kivaako obuzibu, era mikwano gyaffe ku ludda olwo bawulira bubi nnyo olw'ensonga nti Katonda yanyweza endagaano ye nani ne Isaaka, endagaano ey'ebisuubizo yaginyweza nani ne Isaaka. Kama ffe yibazibwe nnyo. Kakati obuzibu bwe bujjira bubuno nti Isimayiri baamulagulako ebigambo ebyali ebikambwe, baamulagulako ebigambo ebyali ebizibu ennyo nti amawanga gali mugolokokerako, amawanga gali mugolokokerako. Kama feebazibwe gali mugolokokerako, omukono gw'amawanga guli mugolokokerako. Kankunoonyeze wano olunyiriri lubereberye mmeka, lubereberye 16:12 atumunoonye wano lubereberye 16 badde saagala ku lujja mu birowoozo byange. Lubereberye 16 tuseo, lubereberye 16 lubereberye 16 tandika lubereberye 16:12 era alibange entulege tandikina 11 era malaika wa Mukama lubereberye 16:11 kati nno olunyiriri lwe luvaako obuzibu okulabika nti nno Abayisiraamu mu nsi batwalibwanga we bali kikolimu kyava dda luno olunyiriri lubereberye 16:11 era malaika wa Mukama n'amugamba nti laba oli lubuto era olizaala omwana wa bulenzi era olimutuuma erinnya lye Isimayiri. Bino ebigambo bigenda eri omukyala ayitibwa Hagga kubanga Mukama awulidde okubonyaabonyezebwako era alibanga entulege mu bantu. Okulira omukono gwe gunaalwananga na buli muntu. His hand will be against every man. Omukono gwe gunaalwananga na buli muntu. N'omukono gwa buli muntu gunaalwananga naye era anaatuulanga awali baganda be bonna. Kati waawa n'obuzibu bwe buli. Byonna musobola okubyogera, byonna musobola okubikola. Kubanga abasajja bano Abayisiraamu be bavaamu olulyo, bava mu lulyo lwa Isimayiri ne maama we Hagga okuva eri mu Egypti. Olulyo lw'Abayisiraamu awo we lutandikira. Katonda ne yamwagala kubanga yamuwa omukisa n'amugamba nti ngenda muggwe mugenda vvaamu ebika 12 nga Isaaka mwe yamugamba nti muggwe nawe mujja vvaamu ebika 12 kama yibazibwe nnyo. Mujja vvaamu amawanga, ujja vvaamu amawanga. Ne Isimayiri ne baali babimusuubiza, naye Katonda yali yagaana onyweza endagaano ye nani ne Isimayiri. Kubanga Isimayiri yali alina omusaayi mu mikono gye. Isimayiri yali waakuyiwa musaayi. Isimayiri yali wa mivuyo. Bino ebigambo malayika kyava abyogera nti buli ggwanga onaabeera kugamba omukono gwo gunaalwanagana na buli muntu. Olibanga entulege mu bantu, omukono gwo gunaalwana na buli muntu, n'omukono gwa buli muntu gunaalwana nga naawe, gunaalwananga naye era n'atuulanga awali baganda be. N'ayita erinnya lya Mukama Olw'13 n'ayita erinnya lya Mukama eyayogera naye nti gwe Katonda alaba, kubanga yayogera nti n'okutunula tunuulidde nnyo andaba. Amayibazibwe n'ebigambo ebinaba biddirirako awo. Naye kinyusi kiriwa nti omwana ono
Ismaili yafuruma talina mkora gana ye na Katonda okusinzira undagano mukama jari agala okunyweza. Chovola ba nti Islamic states sogera ku Islamu kati njogera ku mawanga agali Arabic mawanga gaba Warabu botunulira mawanga gaba Warabu amawanga gaba Warabu agasinga omuli olulimi oluwarabu luyiganya nnyo egwanga erya Isiraeli olwensonga nti egwanga erya Isiraeli mwe muva omwana ono ayitibwa Isaka era bo Isaka bamutwala erinnya eryo Isaka bamutwalira ddala nga ye mwe bava you get nga ne bana ba Isiraamu batwala Ismaili nga mwe bava naye bonna ekibaluma kiri ekintu kimu ekibaluma ku mutima gwabwe ekintu kiri vaako entalo zonna ze bakola be it political be it spiritual Katonda yagaana okunyweza endagaano ye ne Ismaili n'aginyweza ne Isaaka kubanga Katonda yagamba Sara nti mwaka ogujja ogenda beera lubuto genda zaala omwana oyo gwe ngenda okunyweza endagaano yange naawe ebigambo ebyo yabigamba Ibulayimu nti ebya Ismaili nkuwulidde naye nze nedda Ismaili simusiimye olw'ensonga nti omusaayi gwa Ismaili Katonda teyagusiima teyagwagala gwali gulina gye gwali guva jukira era njagala otunulira ebintu bino byegendereze Isirayiri bwebe egenda okubonyaabonyezebwa etwalibwawa etwalibwa Misiri gyeyabonyaabonyezebwa mu malungu gyeyabonyaabonyezebwa ati ekintu kyajja kitambula kijja kitambula kijja kirya tekitandise kati obubinja bwonna bwa ICC bwonna Al-Qaeda bwonna twala tugende yonna ne buno waliwo akanvuddeyo nga ke kalakasa mbu fa bakikoze kati juzi waliwo bomu zine zibadde mu Kampala waliyo omusajja gwe bakubye amasasi abaye Muhammad Kirevu ne mukyala we Nakacwa ne bamutwala nga suspect kama ibaziwe waliwo oli gubagara obaye Sulaimani Nsubuga weka jansi naye kugamba bwowulira amannya agatambulira mu lulyo lufanaganako bwe lutyo bombing zizo nezize zibaawo ziri plotted to those people nti newe babeera nga sibe bakikoze naye sins ziripotinga bo lwaki nti kino ekintu kiri spiritual ne bwolekaano otya sebo tolikiwangula ekyo tekirivaawo ekyo tekisobola kuvaawo ne bwolikola otya Isirayiri ne bavaayo kubanga bavuddeyo Isirayiri okugikuba wansi okugisuula Isirayiri eyimiridde lwaki nti kubanga Isirayiri erina omukono gwa Mukama nti ye yalagaana dda endagaano ye ey'ekisuubizo nti ndiginyweza ne Isirayiri kyovola banti baabatwala mu buddu bagezeeko kubacunya bagezeeko okutta ab'Ebbulaniya bonna babasaanyeewo Isirayiri yagaana okuggwaawo okutuusa ne kaakati kyokka ng'akawanga katono nnyo bwe kati naye keetoolodde okusinziira ku geography keetoolodde bonna abakeetoolodde balabe baako Abapalestayina baani bonna bataki bonna bakeetoolodde awo kama yebazibu nnyo naye kakyagaanye okuvaawo kati kikyengezaako okutegeeza njagala kutegeeza nga mmaliriza nti kino ekintu bo bennyininnyini bo bennyininnyini bempita Abaisiraamu omukono gwabwe Bible esomesa nti omukono gwo gunaabeera against every humanity tegwasosolamu tegwasosolamu wagamba nti omukono gwo gunaalwananga na buli muntu na buli muntu tegwasosola nti oba mulokole oba si mulokole oba kwata Bible oba kwata Quran na buli muntu kyovola abantu mu bo bennyini nnyini njagala oyimirire ogambe omutabuliki nti genda osaalire mu muzikiti gw'omushiya sekt sezo
ndio mushia gendo salide mu muzikiti gwo musunni omutabuliki omutemi wempali bamutwala bulala waluo abatabuliki ababye nyimbe waluo abasilamu ababye nyimbe waluo abasilamu abatabye nyimbe kati echo chivawa echo chiva umabega wala echiva wano woyogerere ekintu echo chiva wala kama yu azwenyu kati omukono guno gwa Ismaili guru anagana na buli muntu guru anagana ne musilamu munne wadde bagamba nti tuli ba luganda naye omukono guli eri tegubimanyi go guru anagana na buli muntu oboli musilamu batoli musilamu. Sibule wagala nyo inyela mkama wafu Yesu Kristo yeye nsonga jimba denzo kutegeza kama akunkumile be safe in the Lord. So checho nebo wekala kasa noruwa notia echo chagwada ujako ngorokosi chikoli mechu nechivao echo chikoli mu echo chikoli mu yonayo nagwe kituna wategewazi bomu abantu omusayo guyika buli kimwe kigenda maso genda mawanga agakwata Bible ate bo abagama nti edini yabo ekitegeza mirembe ate emirembe jibuze mu mawanga ago agaba Isilamu ate baduka mu mawanga agatali gaba Isilamu kufuna mu bubudamu badukira Europe Germany mu America bafuna yo butuze mu mawanga ate akakwata Bible ate mu mawanga kibagamba nti dini busilamu kitegeza mirembe ate yiwali omusayo oguyika be it political be it spiritual tune chigenda maso chava date chitandi sekati kama favors chitandi sekati chovola baluana nyo egwanga Israel olio muli domkulu nga yogera mukatambi dobozi na agama ntumba je muli mukwate tulise